Ensobi yonna eri ku muganda wange Lwasa. Ensobi ziri bbiri. Ensobi esooka yali mu okwawula okusanyuka n'obufumbo. Ensobi eyokubiri tetumanyi ngeri gy'asalawo kwani anamufumbira n'ani gw'anakyakala naye. Kubanga abakyala si biskuiti nti pakiti ziri awo ojja kubanga osomba. Ensi yonna bwe bemutunuulira olwaleero emutunuulira ng'omugagga akozesa abaana ba banne. Naye ate n'enjawulo eriwo ku bakyala abawasibwa nti effort gye batandika nayo bagita mu kabanga katono ne beetaba mu byakola. Nze nasookera ddala okuweereza omukyala amaloboozi enjo nga mugamba nti tokoze kye nasuubira. Kuba na Eyali Best Man nga nsuubira nti oli mukyala naye ky'okoze kikyamu nnyo, tewapimye ky'olina kuba. Omusajja okuwasa si Mawulire nga omukyala okwenda. Programu eno kutuusibwako Kisitu Electronics, badiringira mu byamasannyalaze, solar panels ku size zonna, amasimu agatayitamu mazzi, flat screen fridges ne kalonda yenna, basangibwa ku Hanifa Tower. Kosa ne namba y'essimu nga wogira bawansawo, gwabeetaaze osobola obaweereza ka WhatsApp, kosa n'okubakubira essimu. Ziwa and Sons suppliers w'ebikozesebwa mu kisenge, ng'ofuula ekisenge kye eky'enjawulo, kirabike bulungi, gula amasoka amalungi, bed cover, duvet, mosquito nets, towel ne kalonda yenna agwa mu kweri, basangibwa ku mukwana Kade ne namba y'essimu weri wansawo. Sozo Properties agula ebintu ebikozeko ebyomunju restaurants gym saloon nga bikyali mu mbeera nungi. Gende kireka Kamuli Road oba mukubireko ku namba y'essimu gy'olabaawo. Mariam Masa mukyala muyimbi mukyala muzadde, ensonga z'abaana azitegeera nnyo. Ku YouTube Mariam for Children, subscribing awuliriza music we omulungi aliko. Facebook Mariam Music. Omulungi atraba baganda bange tuli ne Best Man. Omugaga Lwasa sajja yefaako alabika bulungi. Era ddala olabira nti mutambulira wamu n'omugagga Lwasa. Simanyi oba nawe ekya stress teweewa stress nawe otambuza obulamu mu mbeera nga wendaba omugagga wo wakikola. Mwami Lujja, ekikyasinze okutta abantu wano naddala batuse emyaka emikulu eba stress. Bwe bulwadde bwokka. Mu business, mu maka, mikwano. N'ebirala ebitwetolodde stress lwe lumu olusinga okutwala abantu wano naddala bakuze mu myaka. So nawe oli omu ku bateewa stress oba nawe olusisitera okukulumba? Zinumba mu mpozi mu challenges za family nti bano balwanye bano bakoze bati naye neewala nnyo stress mu bintu ebya bulijjo ate Mukama abantu yatuwa omukisa n'atuwaayo ensimbi ezitumala okulya. Noba nga webaza Katonda olw'ekyo kati kinyambye nnyo obutaba na stress nnene. Niwe kuma ngoli musajjanjira. Wow. Wowulira ekitiibwa ky'obwa Best Man. Simanyi wabuli Best Man aba afaanana nga ggwe kuba obuya ddala. Yes, otukula. Neyanziza so. Ekooti yeeyo. Neyanziza so. Empale yeeyo. So neyanziza. Buli kimu kiri ku mulamwa gwe nnyini. Bonawe Best Man we baba ggwe just what okikola. Ekisinga obukulu mu bulamu. Mu bakyala bagamba bulungi kwefaako ate ndabika yo ekisingira ddala okuba ekikulu mwami Lujja ky'oyinza okutwala nga kikulu wefengako okuvanga lumu kubanga ne bw'oba tolina mmotoka ng'oli ku kkubo ng'olabika bulungi oli bw'ogiyimiriza oli alowooza emmotoka erina weefiiridde kimutwalira obudde okuyimirira okutwala so okwefaako kintu kikulu. Kale tutandikirawo wenyini emboozi. Ng'oggyeko okuba nti wali Best Man w'omugagga Lwasa, njagala osooke n'otwawulira ku mukolo gwani kuba tumanyi musajja bakyala babadde abayobezezza. Mumaze naye ebbanga ki? Sooka otwawulira omukolo otuwulira ebbanga lyo. Okusookera ddala Lwasa mukulu wange muganda wange ekyokubiri mu mbeera ey'okukola oba emirimu naye yaliko yabadde mukama wange ebbanga ddene mu mirimu maze naye emyaka 22. Oluganda tebalupima obulamu bwonna. Ekibuuzo kyasi kitegedde mwami Lujja. Wali Best Man ku mukolo gwa mukyala ki mu bakyala be? Mbadde Best Man emirundi esatu naye sijja kumenya bakyala kuba oba oliawo bakyala bafa abalala bayinza obutaagala kwetaba Mawulire. So kitegeeza nti ne kwene embaga gyatusuubiza kati essaawa eno ey'omugole ye gwagamba nti ali mumwetegereza walibeera Best Man? Eno simanyi kuba simenti nensangawo kuba ngenda Mexico.
Uganda tambulamu? Ewa, wow. Ate na mutambuze nnyo. Ntambula nnyo kuba buli miezi ebiri nyizo tambula mirundi esatu. Kati ngenda Mexico ate ngenda kumala ya kabanga guno omukisa guyinza okunsuba. Okay. Ewa. Wow. Ninga munywanyi wo muganda wo mugaga wa Lwasa. Ekintu kya makachi na chikutati abanayi mwaka gumu. Nina kuzizo bawo kanyine enju. Ebintu bya makabe no nyizo kwe chokulabira ko bigerageranya n'abayizi. Nti empewe duka nyo emabega waye bayembwa nga naye sobola okudduka asembye emabega abeera muntu nga yagobembwa naye ennyama eno ebeera yambwa wadde nga biri bidduka nnyo kati omukyala yenna mu maka tateekwa kudduka speed mpewo okweddukira yalina kuva mabega nga jja atunuulira wali nsobi na kutereeza. Ekivuddeko Lwasa okuba nti ali Mawulire mu bintu by'amaka, abakyala oba omukyala tannamanya Lwasa ngeri ki gy'osobola mukkakkanya we wali ensobi. Tebategedde mwami waabwe yaani era mukwata ntya awo wokka. Wanaaba awajja ng'amanyi w'oyinza okukwata Lwasa okumukkakkanya, ndowooza okuba nti ajja fumba kuba ne Lwasa nnyini tetujaga nti ateredde kuba naye tateredde. Nti serebu mungerie kati serebu erowulira abayimbi abo batononya bayina bakyala boboje ko banafamize sijja kumenya betu ekitibwa naye nabo ina challenges ze basanga nga batandika amaka so buli omuntu wagenda kulevu ya serebu abanebizibu bingi so baba kyala naddala katubala asembye yo bakyaliwo ne gutubira okujja biki bayina okubeerawo nga abamanyi Lwasa babiriwunga kugaba bajja bireme tufukira buzibu ate maseera ekisokera ddala omukyala agenda awokufumbira Lwasa alina kuba waka tetukulaba mu bbaala tetukulaba ku Mawulire tetukulaba ku TikTok awo bujja kufumba wa Lwasa naye buli lwetaba mu byabeeramu tosobola kufumba wa Lwasa era woka wali ensobi era waba awonga bonga mwamirujja kubanze sina kimanya waba mpaka ye muri amulaini otyo sawe no nirane gwenda ba bwa waba awo muntu gwala banga mwetegefu okujja okufumba atunulira advise en nti azze wa Lwasa kuba mukyala wa waka taze wa Lwasa kwegata naye mu binyumu ajja sobola okufumba wabuli wojja naye feno kamera nge kutunulamu nga kamera kwata chovudola bantu mwamirujja mbera nyone mwami Lwasa nesi twantu ina wali onda biko Mawulire era mungwikiriza nga sina chakola we wa chikungu basajja bavulanyizibwa e wa oso ee netumanya nti yegwe best man kubanga namanya nti senga ngenda ne Lwasa mu Mawulire bajja kubulwa awani mu wabuzi wa munne nenga wadde mumulaba nwana nnyo okumujja mukuba si samwe gomba kuba Mawulire buli lunaku naye nga si kyangu nnyo ekyokumujjamu nenga nkakasa bwe nafuna omukyala asobola omujjamu ne tukwatagana fembi tusobola okumusala ku speed ya Mawulire kati tunire mbere eriwo omukulu jja kunsonyiwa amanya tulaika twagogedde bampita Godfrey nganda ruyima biserekwa okay mami Godfrey nga tutunire mbere eno eriwo yennyini tetujja tunyanyo bya munda naye kungulu kuno olowooza ensobi wakati wa bizinza okuba nga zaavudde ku ki gwe nga kalabaalaba nja kulandukamu katono nnyo ensobi zonna katolale ziriwo wakati wa Angel ne Lwasa biri byonna emabega bibaddewo basobodde okufumba omwaka nga te bulinaku babadde mu Mawulire bonna obadde obiraba ne wabaawo ebyokubulwa kwa ssente wabimanya ne bigendera mu Mawulire era mukazi n'asigalawo naye teri kitonde kisajja kifumintiriza mukyala waakyo nti asemberedde omusajja omulane w'abamaka nze ensobi yavudde katambi nga mukyala wange Angel aliraanye omusajja bo ab'oluzungu gye bayita pek ffe gye tulowooza nti kwabadde kunywegera weewaawo awo wali obuzibu wonna obuzibu nga bumaze otuukawo manyi mu kifaananyi kyenkulabiramu mu kitiibwa kyenkuwa olina engeri gye wazze ne weenyigawo okulaba nti ensonga zigonjolwa nina bw'anaabanga weetaazeyo amaloboozi nze nasookera ddala okuweereza omukyala amaloboozi Angel nga mugamba nti tokoze kye nnasuubira
kuba na li best man nga subira nti oli mukyala na ekyo okoze kikyamu nnyo tewapima ekyo olina kuba kubanga ebbanga lyonna mwami Lujja bw'obanga ozzeeyo mu byawandiikibwa omusajja okuwasa si nsonga nnene olwaleero olw'ensonga nti abasajja abaali banaggwana mu Bayibuli nga Solomoni bwe baayogeranga ne Katonda butereevu naye n'abakazi abasukka mu 10 nebe bokka bakola ebyamagero n'olwaleero abakyayogerwako kitegeeza nti omusajja okuwasa si Mawulire nga omukyala okwenda Ewe wao. Buba bwenzi. Tekuba kufumbirwa kulala. Kyo kirina enjawulo. Tosobola kugamba nti Lwasa bamukutte n'omukyala kuba bulijjo balamulaganga alina baali nabo. Naye ate kino kyatukanze nnyo nti enjo alabise n'omusajja. Kuba obwo buba bwenzi abatafumbiddwa. Ewe wao. So mu mbeera eno bikifaananyi nga kimaze okujja. Olowooza nti ensobi tulaziza ku mwami kukkiriza tambula na mukyala ye mabbaala oba gobola kyali kirina okubeera ensobi yonna eri ku muganda wange Lwasa ensobi ziri bbiri ensobi esooka yalemu okwawula okusanyuka n'obufumbo ensobi ey'okubiri tetumanyi ngeri gy'asalawo kwani anamufumbira nani gwanachakala naye awo twagala okumutuuza azule yezule ku bintu ebyo bibiri kuba olwaleero enjo nga tanafumbirwa Lwasa tewali TV yonna emulina yamala kufumbirwa Lwasa n'alyokafuka serebu kitegeeza nti singa teyamutambuza mabaala gyamutambuza olwaleero ensonga eno singa totudde wano kumbuza bibuuzo wewawo mamiruja. Singa buli kintu kikakamu. Naye ye omugaga waffe munywanyi wo Lwasa. Tulaba nti disiki egenda yeyongere y'abakyala ate nga sinti oba haji. Lwaki mu bana abakadde tafunayo omugwe gugoba gwakwasaganya naye embeera oba n'ebyemumuza n'ono. Eriyo abakyala b'endowooza abakadde. Mubakadde abo. Abafumbi ddala. Ne mubulamu ddala omuntu asobola okufumba ewaka. Gye bali. Naye mwaba bakadde okusinzira ku gwe kyolaba kunze kyendaba naye ye bwabayogera agamba nti awagira nnyo muyimbi basudde yagamba nti akadda nnyuma akadda nnyuma kabi so kati tosobola kumuteeka mu kyawulira nti tayagala okujjako ng'amaze okulaba ensobi ze kuba nkakasa mu bakadde nti oba eryawo eriyo abamulinzi kuba abamutu bamanyi nga tebafumbirwa Olumu n'abantu bwe batamanyi nti babira mu gye bali tebazze mu kamera tebayagala Mawulire you know alina abakyala gye bali betwayanjula nga tebalabikangako Mawulire n'olwaleero nga gye bali wewaawo so n'omujala yennyini we Masaka bageza kumuleta mu Mawulire mukwano gwange naye olaba nti akugamba nedda era iyo so mbadde gezako ganti era naye nali best man naye mbadde saagala kumuleeta mu Mawulire kuba yesu ngaki simwogeddeeko y'omu ku bakyala abaliwo nti mwami Lwasa abulamu ye yennyini okweteekateeka okumanya nti neetaaga mukyala oba muyambi ebintu ebirina enjawulo lwanamanya nti yeetaaga mukyala tajja kukwata mukyala kutambula naye Mawulire buli lwanaayimiriza ekyo ekintu eky'okutambula omukyala w'awaka mu mabaala gyakyakalira n'awalala kijja tuwa enkizo obutadda mu Mawulire nti ajja kubafunya omukyala ow'okufumba nga tutunulira embeera eyaliwo omukka ogwali omungi ku mukyala eyaliwo nga enjo tannajja ne tutunulira ne enjo kati ate ekituuseewo mwami Lwasa kimuteekawa mwami Lwasa tannatuula ngera bwe nkunyonnyodde mwami Lwasa we kimuteeka olwaleero nti ensi yonna bwe bemutunuulira olwaleero emutunuulira ng'omugagga akozesa abaana b'abanne naye ate n'enjawulo eriwo ku bakyala abawasibwa nti efoti gye batandika nayo bagita mu kabanga katono ne beetaba mu byakola so balina kukola bya balina kola ng'abakyala naye bakivaako ne beetaba mu baabo byakola weewaawo weewaawo kubanga mwami Lujja ne bw'obanga osobola okusomesa kilaasi
nga wasuzo soma byemuna soma ko lwalero ngo somesa okuyimirira maso no somesa kilazi tosobola kwata nonyo kujja kongo musomesa gambi nti jangu oyigirize banno kino nita sobola kuyingira na kusanga kulubawo wadenga wandi tegedde eche kigendo kusomesebwa kitegeza nti waluwo obuyinza obwo musomesa no mwana asoma kati mumaka waluwo obuyinza wanjinigo ne gwe bafuga oba no mukyala omukyala omulimu gwe kubeera waka kukakanya mwami so singa funa omuntu asobola mukakanya na tamujjako mutima asobola genda nga asala levu ya Mawulire kubeera muntandi kwa tsibu yali we wa usabu kale nga tumaliriza we wa usabu omwami dirwa ino kubaawo naye nawo omukyala ekitiibwa kiri ku mwami Lwasa naye tukikozese kuba kyekiri omwami awe omukyala ekitiibwa nga musanza awaka mukiseera wakuwera emmere ku dining abakyala batera okubuulirira babba baabwe ayo ke kadde kokka kowulira enneeyisaayo era ke kadde kokka kogula obwongo bwo okuyingiza biki ebiri awaka aka akaseera omukyala waba nga asobola okukakozesa kaba kalungi nnyo okukyusa obulamu bw'omwami naye omukyala bw'oba naye mu bbaala talina kyasobola kukubuulira kubanga mwenna mukiyita hayi mwenna mu bahayi so ke kaseera kokka omukyala kasobola okukozesa okufuula omusajja kyayagala olowooza mwami Lwasa wakera nayimirya n'agamba nti nze ono wananyiza nga nfuna omulala kiba kitya eri omukyala waba kyogedde open mu lwatu omanyi nene chokulabako kyenjagala kuwa muganda wange empandiika y'ekintu n'enjogera etera okutta amakulu omusajja baali bamusibye ng'ayagala ente ye bagisimulule bwe yali awandiika akabaluwa yagamba yali ageza kuwandika nti ente yange mugite kubanga ndi mukomera n'akola double T aga nti nikifuuka ente yange mugite ente ne bagigwa mbulago ne bagisala ne bamutwalira sente empandiika n'ennambulula n'enjogera ereetera abantu ensengeka y'abantu okufuna bye bakuteeka olwaleero enjogera ya mukulu wange si nnambulukufu era si nnungi ku nsonga eyo ku layini ey'obufumbo wadde nga mu layini eno ey'ebyenfuna n'abagagga baabeeramu batuuka ekiseera nga tebeeguya naye bagamba ogubula yeeguya teguwangaala so nga mwami Lwasa olwaleero omulimu gwe ngenda okukola mikwano gyange abalala kwe kumujja mu Mawulire okwogereramu ebintu ebikanga ebimuleetera ekifaananyi eri abantu nti wadde omukyala agenza obaolyawo ne Lwasa si mutuufu so nga ate Lwasa mu kiseera kino yeetaaga muntu amukakkanya asobole okufuuka ekyo nkivumirira ekyo ekigambo kivumirira nnyo ekyogamba nti bwawasa ono bwanaagenda nga mpasa kubanga abakyala si biskuit nti pakiti ziri awo ojja kubanga osomba so mu ekyo mukyamu okatiza nimbeera nti omukyala osogamba nti kale abeereeka wabaana afumbirwa ew'omwami Lwasa naye yo omwami ebweru eyo gyali alirwe dda okutereka ekifaananyi omukyala gy'anaagumira eka omwami Lwasa asobola okufuna asobola okutereka okukola ekifaananyi ky'omukyala okufumba awaka kuba yali abaddeko nakyo nti tulina abakyala abakulu tulina abaana abakulu omukyala olumusi emyaka giri mu 26 waali mumaka naye mu kiseera kino eky'essente ziyitiridde alina be yasisinkana wakati mu lugendo nga bakoowu abajja bamwegattako mwabo n'alabayo obukoowu n'ebikolobero ebikoleddwa bali n'abitunuulira naye ebitono ebimukoleddwako n'afuna ekifaananyi nti obaolyawo buli mukazi ayinza okujja afaanana bw'atyo kyekyokka gwe mulimu gw'omuyinza otufe okutunenyeza tetusobodde gumukolamu kumanya nti eriyo abalungi n'abatu wewaawo lwaki sikwerekereza nenkuleko kalabye emirimu gy'okulanga ate ensonga zamu kuluwo zitereera buli kimu kitambule bulungi neyanza sobo neyanzeege mbadde neewaze nnyo Mawulire era ndowooza gw'omu kubanguikiriza naye katusaba atereere sebo era tumwagaliza omukyala bw'anaaba asazeewo enja okudda ave mu Mawulire afuuke omukyala w'awaka bw'anaaba enja alemereddwa omukyala anaabaze katusabe katonda atusaasire abe nga mukyala w'awaka sebo
wewafu. Utucheta gana gula makoti gila kamanji yekeyo. Makoti tumanji kubanga ilabu msaji mkulu otoka mjini ya miaka. Uinu kwa mbali biku SHT wa bibi muku koti sebo. Sebo. Ilewa gambi nanti waya makoti jayo. Nyinzo obutaba awo kumurundi kuno ewaawo sebo kale katukwagaiza olugendo olunji katukwagaiza obulamu obulunji tweyanzizza obuddebo era n'ensonga zino zikwanguye ngoziteekateeka kale nno abadde mwami Godfrey eyali oba best man w'omugagga Lwasa abaddewo nnyo mu mikolo egy'enjawulo ategera obulamu bw'omugagga Lwasa era nga wazalambulula ategedde otegedde nenge kikukyo abena twatukola program weziti tuleme tunuliranga nnyo abo bokka betu batuogera ko siwe kiba enafe tubeke ebyo okuyiga ekyo kitufu nyeso ofe nebiri ewalwasa biri ne mu family za fe eriyo nogero luganti baba bulira omwana wo mwami omunakoteza amatu ngamatu kunkumula obulirize nsonga zino ze rujja mwami Godfrey bebale nyo katonda batukumire pakate program enaddako temuvao amanya gange nze nsuga Mustafa nkola ne Alhira Holdings era ndoza abantu abazi batukubira bagenda olabanga yenze yennyini bwe bala mu video atenze gubalabye kuki ku site yabwe abayo digester kila bisenti kati abantu batandise okukiriza nti gwe mulembo oguliko kitufu kuba okusokera ddala omuna Uganda yali amanyi nti yabo bokka abayina enzije enfunda kwa wetu ze twogerako nga ddala bila ddala nyumba eri wano naye nga tetulina kabuyonjo wetu jiteeka ku mulundi guno apartment season zira bikanga zina space nene nnyo naye era nabo basaze okukozesa nkole eno basaze okukozesa nkole eno lwa nsonga olw'ebirungi n'emisomo gye tuzze tukola ki tusomesa abantu tutundiye kinya mulundi guno engeje mu kikozeemu leero ndaba mwawudde mu biri bibiri saate bulijjo twali tulaba nga ye batadde tanke eno wabbali kwe muteeka amayinja. Okay, biodigester n'eri entono kuba kati ndaba mwasemba otulambulako nga tukola entono y'abantu 40 eno y'abantu 10 gye tuzze okukola olwaleero. So ekigikozesa nti nno oluusi twawudde lwa nsonga bantu 10 kitegeeza amazzi mangi. Oluusi ky'ovulaba nti omuntu oli ankubira ne mugamba ogenda giteeka ku ki? Ku nyumba ya kiyamaka, apartments, muzikiti, ekereziya. So oli wambulira kikwa agendo jiteka. Nsolo determining ne ngamba otekeo ya bantu 10, otekeo ya bantu 5, oba tekeo ya bantu 4. Soko tulambulie ku migaso nanyini nyumba zino jagendo funa mu biodigest eno je mukoledde. Kakati nanyini nyumba eno yesimye nnyo. Lwansonga nti eno biodigester era emigaso gyayo egigirimu gyagenda ofuna ekisooka tagenda kera olunaku agambe nti bannange si septic yajjudde nti nno ajyaleta ekimotoka ate kimugyako ssente ng'olwedde yagizimba so biodigester tegenda kera ku makya nti ejjudde so nabe kikyo ogwo mugaso gwe gusinga kubanga eri gundi yaffe twagikolanga naye ate era still ng'ejja n'ekulya lwa nsonga nti ebeera etuuka n'ejjula. So tukange esigale kulya wadde nga ate wagiteeka mu ssente yo nnyingi. Ekyokulala nti beauty ye egenda vayo eya compound. Nti nno pavers zigenda kuva eri engulu yonna gye mulengera. Paka eno amazzi era gagenda draining gana ag'enkuba nga gagenda mukaala akali ebbala awo. Nti nno beauty y'olujja egenda vayo bulungi nnyo. N'obwo yagala simbawo muddo ogwo. Kubanga kati singa owa kamera wafa kulaga nti nno system ogira nti eri wansi futi bidi kweno levo kutuimiridu aha wansi futi nga bidi. So omuddo kakube guine mirandira jitia guba gujamira yes bananga tetukolera bagagga bokka ate era tetukolera tetusijja baita bavu omuntu wa wansi omufuna mpola fenna gye tugwa nange ndi mufuna mpola so sikolera bantu sina kikake ngamba mbuno nonkolera baneno abula buli omu era buli omu nga boze bwe tukola ki bwe tukwata kati Alhira Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamocha Prince Charles Drive plot 45 Kamocha we wali offices zaffe. Tuine namba za masimu. Soka ya Airtel 07017-66992. Ne ya MTA 0789-22422.
30. Abasinga batumanyira mu biodigester kuba butuvude nnyo mu kamera. Naye nga abakiranti baffe abapya n'abakadde bagenze bakitegeera nti nonejeno construction yenna mwetuli.